Ku bbalaza ya sabbiiti eno mu mawulire gaffe twakulaga famire ya sabbiiti Kasira ow'e Namusera eyali mu kasattiro olw'abantu abawamba omwana Shafik Ssemambo ne batandika okukuba amasimu nga basaba bazadde be obukadde 28 oba si kyo omwana bamutte. Bano okuwamba omwana balimba omuwala eyali akuuma omwana ono nga kitaawe bwe yali amutumizza era baamuwa n'ekibaluwa ku nsonga eno. Ekibaluwa kye baaleka wabula kyali kiraga nti omwana bamuwambye era baali baagala ssente omwana okumuyimbula oba si kyo bamutte. Akawungeezi k'olunaku lw'eggulo omwana Shafik lwe yalabise era okusinziira ku kitaawe Sabbiiti Kasira abaali bamuwamba bamutadde ku taxi eyamutadde okumpi n'ewaka. Bamuwamba mwana ono tumujjidde ku luguudo ku taxi ne mbabuuza bwe mumufunye mutya. Ndya taxi ebadde eva mu Jinja City ng'ate eddayo Kamuyi. Naye batuusa awo ng'omwana abagambye nti ekyo ekikubo kye kyambuka ewaffe. Nyina w'omwana ono Justin Nabatyanga atunyonyodde engeri abawamba omwana we gye baabadde bamutadde ku nninga n'amasimu agamusaba ensimbi. Baba muganye otuwa ssente tugenda Katuga ne mugamba nedda ssebo omwana muleke gy'oyagala tugenda bifuna tofaayo naye katunoonyereze tolowooza nti ssente bw'oba ozaagadde ne bonaaba ogenze wa neighbor kwewola naye ajja kugamba kangende netetenkanye ndabe. Kitegeeza nti nange nina gwe ngenda okwewolako bw'anaabakkiriza nja kuwaza n'abampadde. Ono azannye n'obutambi bw'abasajja bano nga bamupeeka ssente oba si kyo omwana bamutuge. Weefuula okuba omugezi, weefuula kuba okula n'abasajja nga batuwakinga ate oli kunteeka mu nyoti mpulira bali mpulira bali okugamba mu kutuwakinga ebyo twasookeramu kubafuna tulinamaki twasookera mu kutuwakinga tetwagala twagala ssente zokande zolina meseji then wetulagira meseji nga tukukubira essimu tukubuulira ki omuntu owaali. Mu kiseera kino omwana Shafik ali mu kujjanjabwa mu kalwaliro akamu Jinja oluvannyuma lw'okumuzuula ng'embeera y'obulamu si nnungi. Jjajja w'omwana Sara Nabayiza agamba nti muzzukulu we kati atya kumpi buli musajja era yeetaaga okubudaabuda okusobola okudda engulu. Naye ng'omusajja abeera naye amugamba nze taata wo owebadde obadde weebaka wansi oba ku kitanda ati abadde yeebaka nange mu kikuba naye nga ngamba mpitanga taata era bwe yatuuseeka yagambye nti bannaaye nze nti abantu wabala mundabire we neebaka mpe n'essuuka lyange neesaawe n'alina entiisa y'amaanyi nnyo. Poliisi mu Jinja egamba nti ekutte abantu bataano ku nsonga eno. Omwogezi wa poliisi mu Jinja James Mubi agamba nti abakwate babasanze n'essimu y'omugenzi Pastor Ibra Omaido eyafiira mu kabenje gye buvuddeko ng'eno gye babadde bakozesa okusaba bazadde b'omwana ono obukadde 28. Ekisibali bataano tutwakinze bulungi kubanga omwana yawambibwa nga 29 Oktoba. Abazadde ne baleeta omusango ku CPS Jinja abduction case ne tutandika okutrakinga tracking. Bano bakozesa layini zinyingi bakkubira mu dakika ssatu baabakyusiza layini endala ne bakkubira so babadde bakubira abazadde nga basaba 2,28,000,000 naye ku 2,28,000,000 tebafunye wadde lwataano.